Munnange gavumenti yaffe eno yaleeta obuzibu kale 26 twabeeranga busaala nga tweyagala kale tukyalina bwe tukyakalya kati oba olina kubeerako ku njuuyo okulaba mpe okufuuwa kazaale n'abayimbi be nnawulidde nga bakaaba bano babyegaayi tino ne bannange negaayi wange nabo oba bakyali bamufuusiza lusuku babyegaayi tebakyamutimba ku bivvulu kaosooka ne weebuuza nga BGI kasasiro alina nnyimba mmeka kutivi nyimba mmeka ze bazikuba emirundi emeka bale biga yali naye temuddamu tumanyira tino mukali Bobi Wine singa teyajja mu byabufuzi singa temukyayimba Bobi Wine abawadde omulimu abawadde emirimu nino obalabanga babigayi ati kanga nkugamba omuyimbi nga omukazi yali akupromoti nzeeko kiba kikolimo teri mukazi yali apromoti nze omuyimbi n'apromoti nga omuyimbi n'amusuulawo omuyimbi nadda engulu bagwa ababiga tebamanyi kweyokole abo bamanyi kusabiriza Museveni bajagenda basabirize ssente boogere nnyo tyo tebakyamutimba gwe bakutimba olina ennyimba mmeka ffe dde twabeeranga bwe nga tuli busaabala tweyagala nga tufuna kassente naye kalirabayo gye tuli oli wuwo owummuddeko nti okufuuwako kuwumulaabo obutayagala kerere wakambeereko eno kerere zireme kkolaki kunfuwa naye olaba abbigaayo nga basindika mannyo bakomba mabuno n'obaana babbigaayo bakiki mukazi we yennyini ate kanga amayo baana abayimbi ba Uganda tebamanyi kweyokolerera bamanyi kunoonya bikazi bisuga mami bikazi bizeeyi bikazi bikadde ekitegeera naabo abayimbi abakazi babateekamu ssente zaabwe ne zibaluma tomanyi kuyimba bigayo ogwali kati sooka ombule bigayo alina luyimba ki olusolo omutimba olaba ne bakyali be bennyini babbala bebe tebamutadde ku bivvulu oba tomanyi kuyimba obeera mufu tewewekwasa Bobi Wine kiba kyakulya obeera mufu otomanyi kuyimba olyawo ebyokuyimba byabigwa olimba lumu baabuuka njagala kuzina munaagu watuuka dda kukikkirira sula indicator bigayi ali nabwe temutuleetako ntondo tumanyiira kyali wante mumufuusa nnyo kajjegaetufenze kangwame natandika Bobi yatandika ebyobufuuzi nga mulimu bayigayi abamuzoleya nze nga nkuba essimu ku leediyo mbasada bikinga nensanga n'emikwano ne baŋŋamba mbasada mwaweddemu music kyabalidde kati mwaze mu byobufuuzi biki biki ne tayimu eno neewuunya ate abali bazaalawo ate tayimu eno nga bali be bawaana Bobi bambala okwofiira be babeera wali be bamutijjisa naye nga luli bennyini be bazoleya kyovula abo buli muyimbi yenna Bobi abawadde omuntu ogenda okulaba nze mbadde pulomota w'abayimbi nange ngenda kwesimbawo nze mbadde muyimbi ngenda kwesimbawo n'amanyi bagafunye kwani ku Bobi Wine kati ne bino ebyokuyimba BGI tebakyamanyi kuyimba babeere nga ba Supas Diana Supas Diana yeetegekera ekivulu kye ne maneja we Roja ku Freedom City ne bafuna abantu John Black bategeka nego weebuuze bameka abakutegeka tomanyi kuyimba kati bakutegeke nga tosobola kuyingiza bantu bataano kivulu neebeera birthday yange tosobola kuyingira Bigayi ate nammwe Bigayi mumate mumanyi kwekolerera mwasiri wala muyina obwongo obuli nonsense kati mmwe mukaba kati mugamba Bobi Wine gw'olina abaana ekibiina kye ekiriisa abaana bangi kati Bobi Wine ye yalina abantu bangi fena tubali tulya ku Bobi yiino ennyumba yange nga woogiraba yiiyo kyowansanga Bobi awadde akyayimba singa temuliimu njigi singa temuliimu kinange ndi waneeyiya neenfuna etaano neenfuna etaano neenfuna kenteekako weoba ogamba Bobi Wine yalina abantu nkaka kadde kalamba be yali aliisa naye goliisa abantu 20 n'abantu oliisa ekinene abantu 5 bino ddawo ab'ekibiina kyange tebalina kye bakaaba nze nali mulandira Bobi Wine singa yali akyayimba ebusaabala singa ennyumba yange yaggwa dda yaggwa naye labayo yiiyo eryawo siina wadde n'ekikumi noonya bunoonya tayimu na ekirooto kyange kyali mwaka guno gamba mwaka guno okuva mu bupangisa era ngenda tuuka kubanga nze ndiwo nenoonyeza nenoonya ekikumi era nja kubako ebibaati tayimu etuuka enkole ki neebake naye abayimbi ba Uganda bebalemye kudda mu bakazi kulowooleza mubikazi binnamwandu bikukalakata ebikazi bizeeyi temumanyi kwekolera muli mu music nemuddawo nga kusinika businisi mannyo ate mwagadde nnyo okulinyira ku kyali waffe Bobi biki biki buli aveeyo ntwogere ku Bobi banaye mmwe mwatuuka dda kukikkirira ba DJ Mayuko muli kasasiro gwe Bigayi tomanyi temukyamanyi kuyimba bakutegeke tosobola kuleeta bantu 10 oli awo kuomba mannyo mukazi oyo yagamba olina obusolo bubiri kalola mukazi oyo yennyini gwe weebakako yatandika okuzalawa ate tolina nalukusala ogera ku Bobi ffe tuwulira obulumi bw'amaanyi nnyo nnyo zenyi ennyumba yange eyo yiiyo yiiyo yange eyo yonna ettaka lino lyonna lyange tayimu etwabeeranga busaabala nga tusobola kugenda n'obulwayo waakiri akaveera n'ofuna ne tayimu eno onsanze endi eno pumu ekitegeeza omusajja atukalakasa babigayi bo be bamufunamu be bali abakaaba bakaaba nnaku kasanga Bobi teyali mu byafuze nga Bigayi temukyayimba yimbaayi kuba yiiti nga olaba ba John Black bakubye ebivvulu bajjuza ba Supas Diana bayina ennyimba eziriko ba Supas Diana bayimba era tasobola kujjuza oba alitegese Freedom City n'atajjuza
nemo muri ya umwe kubigaza tebachi atutimba ani akutimba ngane banu benyini ade mwa bayimbe mutumanyi de fetwa atanike byofuze binonga mtu kuombera ka manyo banji nyo abakozi ba ma radio aba ma tv ade nakuza temuchali na bwongo promoting a music wa mumuge na ibimba ya mwe mbiteka ku ma radio ku ma tv twa ba tv aba radio bali amwe mutade biimba bya muti baje bikuba music business business tino limba zisimanyi na limba la bigaji uliko simanyi toyana na luku salogera ku Bobby Wine olichi waluko olichi simu la bigaji oyino busolo bubiri nga mukazi we yagamba umanga abayi mama nyira bakazi kuzina bakazi bichibate ka musente mwekolerere zebi bino byange kwefiriza nefiriza sina wade 10 kya muntu nonya 10 lyange nenteeka ko nefuna nga wonda ba wange so Bobby sengana nange sinange sina bulumi mu bantu nange nina obulumi ng'omuntu wa Bobby kyali wange mulo kyali wange sibino bya kyali wange muli piranze bino babe engoye zineza alwedi zino zina yamba engoye za alwedi nga tukyali na mukaluka kya dono ne edi mutwe nangana okunga ambasada banange engoye zo engoye za alwedi ezo waliwe kibino bakyamba yambala nga alwedi nga nga mulimu abazoleya ne time eno gwe nokwabula omuli wedi nze sijja kubera esi yali mu mbeera eyo ya kugira kino banda bikire mu kamera abavuka nze na abavuka bali bera ku Facebook ali mukuli ali mukoza ngoye byo nabitadde ku Facebook ebita nyina mulamwa bantu balina kukola mwina kukola muddemu ebyo kulipira Bobby Wine mukole mukole naye yeekolerera kale nze balo buno bukyali bwenda buno oba buyisima bwina bannangi mulimu nze nkubira fulufiga emyezi egi fulufiga yagudde kati awunyirira abantu kwaye bamuzalira mu nsobi kondo mu yayabika ne bamuzaala fulufiga tati ayina bwongo ye yayabika fulufiga tebali kano kayisima kati gwe yisima gwani tukuba bano ba fulufiga abali e Uganda gwe simu langoja kana kalina obuvideo bwati kalina obulevu bwati tinga ona kalinga kalwadde ka polio bona bwalwala polio bona bumanyira mu babigayi Bobby yabalemye mulemye okola mulimu kaba Museveni abakwati bwe kisa tebaki atutimba uwo kalife tuliyewa nafe tuwalanga ku Bobby gali tuliyewa unsanze ndiye no mukyalo sebu kati wagala nkolentia tuwa yiye nyumba ya nani njala kuingira sina wadde madidi sa sina machi ila ngenda kuba mubi bati neba neba kenange mponyo kupangi sama nyagamenya uli wawuli ambasada wa Fabesi na leta wama yini na gorofu nini anaya kula bova mkazi bova munga msota chichi government etukute bubi chokana nange wefuno mtu laga ambasada nkugungu jiri dama bati ngede nkabirani gweni no kabira mkama wange bagane bivu boba musebe banogera okulira bakabira baba wadde ente baba wadde ebiki bigaye temudda mu mugende mukole kyali wange mumufusiza kadala byaveri nayogerako aina mutandiko omukombera ka mabuno ebyo kuyimba byabale madda muli amusinika manyo kuzina bikazi binamwandi bikazi bikadde mugenda kwesi ba pampa wano musinika manyo music munonya bakazi balina sente musinika manyo muli myokola tino yote bachaba timbe muina nyimba chi tusobola nakusanyusa wadde nkoko zange zizo tusobola zisanyusa Nika diraba yunga woli wano. Uji yo diraba. Edo yange. Ediku yika nya. Wano wana wangu woraba wano. Yika ezi. Nya. Nesi ina gwenka abira. Sija gena nkala katibu kazi. Ndo wala babigayi. Babichito wala wakazi babateka musendo. Webabwa. Tetoda mumula mkazi wabamu tade. Uchiraba. Wakazi wabadoni zela sendeza weziba. Babateka mbabigayi. Ne bataniko banyari. Ne bataniko bamanyira. Bagwa. Wala kade babigayi bagwa. Wabari mbiyaji siru. Okitegeera bano baani teri mukazi ayagadde bakazi abo nadde engulu abayimbirwa n'abagudde twasaba Bobby yadde akyanyumba senga ennyumba yange teyaggwa nze sisobola kwevuma Bobby bye namufunamu mbiraba sinaba kuggwa teri mweno giiyo muganda wange ennyumba ogiraba giiyo ennyumba nnene nnyo nnyo neera neefiiriza n'enkwala kati yiiyo enjigi emmanji enjigi sinanjigi nga wondaba sinanjigi sina gwe nsobola kukaabira gwe nali nkaabira eyali mugongo gwange takyayimba kati ngende mukabire ntya okitegeera takyayimba kati mweno senganga woyogedde senganga ndibusaba ne onsanze endyeni pumuddeko empewo zinfuwa era nga wonsanze onsanze nsazeeko limalwedi gange kubanze kati mbanga akungubaga nkungubaga niwe ngamba kuzanyako niwe ngamba kola era nja kulambuza wano wonola b'ennyumba weekoze eki wetuuse wano yange nze kyempa abantu abayimbi muvemu ebyo okwekwasa Bobby biki media biki tetukyayimba tebakyatutimba bakutimba oyina nyimba ki luyimba ki mujja musinika manyo luyimba ki mukomba amabuno abantu mubakwombera ka amabuno muyina nyimba ki yimba woba oyina yiti tebasobola kuulwa bakutimba bena mubera abasipasidaya na muberenga
wa John Black siba chaliba nga niba yimba umutu wa yimba zembe la kuredio mwana umu waka nga suridu ni mbalwa bigaye kuredio mwana umu wezi nga slayu ni mbalwa bigaye kuvideo pozi nga ulaba uwe na wakazi na mukazi uwe na mgambo inayiti wali pira wali piziba gaga wali yao tibama nyuko ye kumenye kafetuliba na weno nyeze chukumicho no yuwa uomu gongati hiyo iyo wabaka watino aina abantu baalisa vechili inache aina baalisa Bobi senga abadde akyalina senga nyumba yaggwadda senga yaggwadda niyo jayo nga wogiraba ndi wano era time eno ndowooza nenda kuba mu bibaati byange era neba kuba ekirwadde kyange kyali kya mwaka kuva mu bupangisa amannya gammenya amannya gammenya otula mu takisi n'agamba embasada biki biki n'owulyanga nawe oswadde n'ogenda mutoni nyira ambasada era amannya gammenya n'obeera mu kazi gongo ofuluma ambasada muli mu kintu sijja kwemalirira sijja gamba nganze nyina emikwano Angalo wa manager wa steroko, bamita manager Alex. Yajana kuatira mikwano jange kwa sija kuka. Kwa gwenali nsobolo kabira tachayendo. Yansiko mkono uya kolachi. Yansika anga bobie tata wange. Binobyo nandi funye mutata. Nile ni asola kubi ilako paka. Nile mikwano jange manager Alex na kuatira wa mama lususu. Niba kuatira na agama genda mganda wafe. Ze sija kulimba bantubaga lo umulambo. Ula vidanga afude. Uzo kulabe amabugo. Oya gatu wadi ama bugogo akakade, baguze kesi za abukade. Abadu, wanu mjugana nze na leta, okusabe nyimba za abayimbi. Teli muyimbi ya ze, pozi ngo jeko bawire mukabia, basevata, bamamuli katuma. Teli muyimbi ya ze nga simulaba. Teli muyimbi ya agude nga simulaba. Ze na leta system. Nasanga waba kubibu ama simbalu, bachoya, bamakolo kavumanga, basa bawali mbi abufuzi bimeza. Nene leta stylo, ze nembele wange nengamba, chichie chiriko muyuganda. Ayinyimba bazikuba. Ochitegera ninga kanta nikusaba nyimba za mukama wangu nentandikira ku nyimba za bada gwe chiwani wachiwulirako nyensala zichiwani zibadirizo nemya zinaita system yo saba enyimba ku TV ne ku radio nange emanga ama music wa Uganda nange muina ketafari bamama afusa woni bajja ochitegera ninga time eno nyinzo okufanola abantu baleeta amabugo wagati wadde amabugo mitwala 5 tuwadde amabugo kakadde tuguze kesi za seni nenga olimulamu teriya nza kufa ako Abantu baagala omulambo nga tusobola na kujjukira. Nga tusobola n'embanjala omuntu ni wajjana nga ambasada. Mu bulamu obwo nkuteereddemu enjigi wano nnyinza okuwulira essanyu mu bulamu bwange. Kubanga omulambo gwange ogubeera mu ki? Mulamu n'abantu baagala nnyo ekintu ng'omuntu omaze kufa. Katula wano MC Cats yamaze kuwebeka kino yamaze gamba mulwadde wa sin. Ne wawulidde nga buli omu amusaasira. Naye nga bangi abadde bamuzalawa bamuze leediyo ba AK bamala kufa ne bakuba yiiti. AK yakuba yiiti ng'amaze kufa. Muze leediyo bamufiisa nga kasajja kanywa omwenge tekalina mpisa kawedde. Naye ba yamala okufa buli omu n'atandika omuwana. Ne baweeta amabugo obukadde 25 okujjanja ne bajjanjaba amalwaliro obukadde nga 3 naye nga tasobola kudda. Naye nga bwe yali ng'akyali mulamu. Nga teri ino umuwa mkulachi. Amulaba. Abantu bana Uganda bafu batu fisa nyo. Olina haku fisa. Baba gara nyo mtu ngo maze kufa. Ochitegera. Gwebio ngamba bichie. Nange nchia agalo kubeira kwa wano. Nange ndawe ngandi wangi. Nyumba angeyo ngeri mwama birisa. Bulichimu njiyewo mgongo. Bobi yampa sente. Nengule taka. Nengutaniko zimba. Ngo mtu. Banja wagamba firebase banchi. Bichi nzena gamba firebase yenze. Nyeri jari echikacha nge tochimanyi zibanti ta ambasada firebase na keti. Ubo ina TV, ubo ina radio manyi. Ubo mpuri la gendo buze jajawo. Buza sengawo. Abantu mwagala nyonga tumaze kufa. Omutuno janga mazo fane mwe juvisa. Ochitegeira. Nemu urachi abantu mtu wagala nga tuchari baramu. Uina gama gundi mwaga denga mulamu. Ninja no gama ambasada na nani kankule chino. Nga ulaba chidichi manager ya steru okecho. Nine chigia na chigana kuhiri dewa mgongo, kuhiri demuloka za bloka kumi. Na abantu batu wagala nyonga mwana wafe tumaze kufa. Na hiru wachiyo, abantu ba Uganda, abantu mubu wagala ba maze kufa. Choga na efe bani, uli na jena gana kuwada amabugo, kuwada obuji, mba wade nkumba, wade motoka, mba wade, nenga sijia kumanya, na umuzi mwante kujia kujukila. Kwa jito mpanga andi mula mune manya. Abantu mufisa fisa nya abantu. Chula nebana abayimbi chovula abakuba yiti nebagwe daru. Akuba yiti ngala cha ufuna wadenoma muwachi vulu cha mitualo kumi. Chovula ababa no anio no suitika ya babutala. Nebata niko muyamba yamba wabamu yambye. Mamutu temalua lirangama ze kugwa ko awede ko. Abayimbi bagwe daru. Ulina agwe daru. Amuyimbi tamanyi kola. Amanyi kuchimu kuyimba.
kusula kala kata bikazi bikade kusula mabala ga bwerere kunywa myenge okitegeera okitegeera abantu amumucho bula abayitako ne bagwe ddalu namanya nga talina wadde wasula teyagula wadde yakubira yiti talina kaina naberanga ali awo no sense okitegedde boy ni abantu baagala nnyo abantu nga tumaze kufa baledio bana bakubye yiti ba ek bakubye yiti nga bamaze kufa abantu basimu maze kufa zembasa dolaba nemfo wano time enonzo okulaba abanange mbasala TV zonna ziranga n'ama radio ne Facebook ne batimba nenga siki asina kimmanyi n'oli tasola gama mbasala kankutere mu amadirisa nawe weba ovimbe n'eki kimu kiki bana Uganda mwagala ki nze mugwami mu sina bodi kimubanja ng'omuntu yankolera yampa erinnya obwa ambasada wa Firebase bangi bendaba abaali nga ku besi gembalaba ku bobi be bamugaadinga be babeera nnyo befula bamwagala ne bambala enkofiira banoonyako ofu ogenda omubuuza n'omubuuza gwe oyagala bobi oyagala ki njagala bwa kansala njagala bwa MP kati oyo abasi wankyukakyuka naye enkyukakyuka nga yeenoonyeza kaki yeenoonyeza kulya okitegeera neefe waliwo omuntu nga nkwagala mullo nze nagawa ovuma bobi obanga avube bobi wuuno andi musaayi taata wange ogiraba eno olwo bobi eno Firebase ndi musaayi mwagala nga muntu kyolaba nze kyonna ekimukwatako era naganye sijja genda busaabala kambeere ewange nga nsirisa wano wange ndabe nga empewo enfuuweko sijja kubeera mu mukka gw'omuntu omu atukalakasa abantu olaba ab'obufuzi abantu babali bameka mu paalamenti nogera okuliira abalumirirwa abantu balinga kkumi owulirayo abalumirirwa abantu n'owulira bobi ayagala ku nkyukakyuka ba MP bati n'abasigadde buli omu yekuusa yekka nagamba bobi we mweri pako wano ngenda kudda mu paalamenti kubanga ekisinde ekikola ki ekiriko bangi abali ku besiga naye nga sikyamulaba sikyabalaba nga tayimu eno besiga abawunyiranga zizi bali wa bobi babula na musi babugatto nkyukakyuka naye nga bwe badde eri ebbali ate be bazolyaga naye bannange oyo yakajambya obufuzi ne batamanyi oli bobi yajja n'emikisa amasanyaze gajja nkyukakyuka buli omu alipira waafunira ekyenjagala obbaga abobufuzi bangi tayimu eno befula bagaadinga bobi be boogera naye nga banoonya kufugenda mubuuza yigundi oyagala bobi mulo munjala kwesimbayo okubwa kansala njala kwesimba okubwa MP eyo ojo aba sikyaliwo abamu amubaliddeko kumulinyirako kadaala okitegeera mulinyirako naye nga ne bobi naye yali atandika ebyobufuzi bangi abaazoleya nze kugaye nina bakyali bange n'abayimbi benda abatayimu eno abayeri jja ku bobi banyimbiriranga ambasada kati ogenda kwogera ki music mumuvuddemu music takyaliwo kati mugeze mu byabufuzi biki mugeze kwekukumirako e netayimu eno ng'obalaba bonna balippidde baagala bwa MP baagala buki bobi ku lo abaazolyanga n'abayimbi bennyini kati bangi abagaggawalidde ku bobi naye nga bangi abaazolyanga tugenda mu byobufuzi gwe sooka ogenda okebera ale za bobi zonna ezaasooka embanga olabeko oba olabako omuyimbi n'omu oba olabeko ne baana ab'obufuzi tayimu eno abaliko oba walabako n'omu kadaala ke ojo kakasa ensinzibu ensinzibu nkugambye ensi ekyuka okitegedde muganda wange abantu baagala mu bobi aleese enkyukakyuka bangi abamuwagira naye nga badde eri mu mutima gwa nagala esajja bannange kireese ffoomu sajja kireese ffoomu nkitegedde kyenjagala okugamba abantu abasinga omuntu babala bufo babala bwa MP babala nze bobi yampa obwa ambasada wa Firebase nate teyampa kulya neeyagala wano wange teri ne woweebaka wano teri ajja kukugamba ne poliisi ejje nenkubira eti ya gaasi ndi wange musajja atukalakasoni ensi ekyuka bayinza n'okusuula kali nze edda bwabeeranga bwe buti ebusaabala nga nze abeera ku mulyango tuzi tunywa kasoda n'ennywa naye kati olaba amazzi nga nywera ku kifulukwa kyange ekyenjwene etannabakolaki kuggwa ekisooka nagendanga webusaabala nga mmanyi njafunayo akaki akasente twakolanga n'ovaayo omukyala babi n'akusasula mukyala wa bobi eri n'ovaayo n'akasendeko nga naawe oli musanyufu kati z'omwaka gulo nali mbaze tenyinza okufuna ebusaabala nja kulongoosa ennyumba yange nteekemu amadirisa nteekemu biki n'ebyakyuka temwene ebusaabala omusajja baagaana ebivulu batya bobi wine wempulira bino ebiyenji by'abayimbi nga bikaaba tyo tebaabitimbe ffe abamu tulina ekigendererwa aba abamu tebalina bigendererwa tino balina abo ebayeesa naffe bobi yali atuliisa yali aliisa abantu abatunda buswiti abatunda emmere abatunda ebiki bonna baalyanga ku bobi ku kitundu ky'ebusaabala wonna abatakisi bonna nga bonna bakola ku lwa bobi si muntu omu neffe nattayimu eno teriiyo katayimu eno nzuno ndi eno ku nju yange otuzi ndunywera eno nalunyweranga ku mulyango wa ensi ekoze eki ensi ekyuse ekisooka ye gavumenti omuntu wajjanga ayogera eby'amagezi nga bobi wine babaaninga
Bobi si ekizibu ky'enseno. Enseno yennyini abali mu government be baleese obuki amataba gakyatwala abantu abakuba batufuze bubi. Kati abayo singa time eno ndi busaabala. Twakolanga ebusaabala n'ofunayo akasente kwa nzo mwaka guno nali ngubazi. Ningamba omwaka gujja genda okutuuka ng'ennyumba yange ekoze eki ewedde. Kati ayimu eno yino yiyo kati. Teriimu madirisa, teriimu kyera nafunyayo obusente. Nenjiwa bloka, nenjiwa musenyu gugo, nenjiwa nkokoto wasibyo na nakozechi, akati nikema nakozechi. Kefineta imu yenu sinagwe nsula kabila. Kwenga tata wangu, mumanyi wano mjuganda pozi kwenga wakadja. Mchwa nye mbasada wa firebase nalete, Bobi Wine tata wangu. Tata wangu mulo. Simu esi wako siki tata wangu. Yava mbwa chari wangu, nafuka tata wangu. Kalingena antia nga mukabilira. Tata muna leto tukoze. Ebusaba tetukoze abantu nga kakadde kalamba tetukoze. Abamu era bangi beda benkubira amasiba gaffe tuli wakana ffe tuwummudde. Omusajja batufuze. Ekitegeera twagera ebusaba n'ofunayo akookulya. Yaliyo ennyumba yange yonna. Yali mbaze omwaka guno egenda funa. Bobi si muntu mubi, Bobi sina kye mwogerako. Bobi ng'omuntu ankutte ku mukono, yampa yanjagala mu mbeera embi, mu mbeera ky'olaba nze omuntu waveri n'amumanyira nga bafulu figa. Ufile kufiga ye na mwabia, ya yalise mwantu kati abunyirira bunyirizi. Chafuse kipampa, uwa itachuma buchumi. Uchitekele, uwe na mkubye. Kagolo naka, labaka itaka isima, kwengendo tani kukuba, kaka ino obulevu kati iti, obulevu obwero wako. Na kwengenda kakuba, zisaga la mtu wa vluga Bobi Wine, mina mionabia Bobi. Musaji hati, musaji hati, ngango wa mchi, hati, ena mkuzeza ni sati enjelu zitani semugu wako bubu. Uwaka kofira, uwe kofira, gobo waka kofira. Chwete inatuwa, nyebata nisemuteka mu misumari mu maguru. Kati ndienu, ni wale viti ya gasi. Echiloto changechi ya gani, mwaka gugu, ni nyumba hii enenye. Yiyo, wa Museveni na government ye. Bobali yabo kafe, tukena fira muzigo. Tui mbwabira nga utinga nibu sawala. Okolo mkumuli yango nobera unosoloza, nibaku waka sendeko no dewungo limuchi. Musanyufu ne kati ndiye.